ngasasida bwami mwenna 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 nga oli waka walayo omukyala akusinga sente naye nga atalaga agala abantu babakyalaga onato abantu awo nja kuzimba ye gwe gundi gwe tata gundi olabye otyo nzimbya jyawo bwe nakwadde sente mwenna bami bwe nakwadde sente jyo nkansubira waziwaddeyo bulungi owa pulamba kira bagenyi bagenda okimbuuze z'omwami nga nzikumira maka fukamirako nga bazi pretendi munagamba obufumbo pretensi iye mwana mwala gwe omugole gwe bakateekayo pretend you can kneel pretend you have a soft voice okitegerekoga kakaikana bwafuluma bubuuka ng'obubuukira bisenge nabitanda okitegeera kale eddakiika ziweze tan ezibulayo okuwera essaawa essatu yongere otereze essimuyo otereze essaawa yo edet nyongere gikujjukiza naffe mwezi satu ogw'omusanvu wakakola woki walima banange abantu abalimi mwebalimi okubeera nga mutugamba nti ki tulime naye mulimu bannamwaye abatulemesa eno tutongana mukulima sigala eyo leera mukateeba sigala eyo ekizibu ekitukawo osoka nokolwa byonna nebifa byonna nebifa maama gwengawo wabiremeramu nange ndeka binfiirire nditoba abantu abalemesa bannamwe bizinensi mulimba mutuleke omuntu atandisa ekintu ate omwa disadvantage ku disadvantage maama yotelinayo advantage neemu mufunye munanga azuliriza ngaolidde leera munaebulima kino okola bwoti bwolinda bwoti olunda enkoko ziwemyezi bwezi kati jozitwala baani eyo yali alima wano omwami gwe twakyaza nagaye ekikiki muwogo myezi esatu oba olya namulabye juzi mugondi muki mumwoleso myezi esatu oba olya lumonde myezi ebiri oba ogjamu ate omuntu bigenda kufa otandisa musizoni nfu owedde n'olulimi bwelugoberera ebintu byennima tebisobola kuvaayo gwe ngaobirimu oleta tani na tani oleta guno muwogo gwokola obuwongwa bwamasomero wakwata amasomero st lawrence gombe gundi kisubi lubiri bonna gwobasapulayi naneka nange ntandike obwange nvaako munange wamaka nkogere kano tovaako.